Abedi gwe njagala atubuulireyo bibiri masomero mwe yasomera teyakulemberako wadde okubeera class monitor kutegedde kati ke bamuyimbira era banne abawagizi bannokwe n'abeefudisi buli woolaba Abedi twakutegedde. Mugamba mutya abali Kachumbali TV Simiyobo MC Principal Chance Ivan Kachumbali na Butambala Mukama yeebazibwe abalokole ate bannaffe ab'enzikiriza endala muleeta lya Busiraamu tugamba Omukama mulungi ddamu nti Omukama mulungi era ze embeera ze weewaawo Abaisiraamu assalamu alaikum baŋŋamba beera tuli Busiraamu togimalaayo bwe kibeera amiina okay tukobyewo ate tubambage akaseera kabadde kawanvu olw'emirimu Uganda nga mugimanyi bwe tulebuukanya olw'ensi twebulakoko naye ate olw'okuba nno waliwo ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga ate tulina okubeera nga nti tuzoogerako zitegeera nga tulina abakugu n'olwaleero mundeegatteko ate twanirize mukadde waffe muganda waffe Ayisiima Lubega ekibibi tukwaniriza Ssebo nange nsanyusa okusanga wadde akabanga kabadde kanene tubadde twebuzeeko namuna n'emirimu eteri kya bbeeyi bannange abatulaba n'abawuliriza ensi si kuleekaana ensi kukola kirungi nnyo ogambe nti mwami Bobi Wine abeerewo oba Dr. Besigye abeerewo ng'olina ky'okola ekituufu oba mwami Museveni agende ng'olina ky'okola oba mwami Museveni abeerewo ng'olina ky'okola butereevu ensonga muziwulidde olina obeerako ng'olina ky'okola gavumenti ejja ekusange ng'ate olina omulimu gw'okola ekwongerezeko okwongereza oba eno eriko gy'oba gy'otayagala kuddako naye ebeere nga ate era nze okumanya njagala nnyo okukola lwakuba Mungu akyanyimye ssente naye nze ne bwe wajjanga nga bw'ojja bano abaana be nayigirizanga amasimu nga nkubuuza ebintu bisatu olina omulimu era bw'obanga togulina nga nsooka gukunyumiza oli wa ddiini ki bane njagala nnyo eddiini naddala eyange era nsikanye era naawe ssebo essaawa yonna nteeka okusiramula era neegendereza nteeka okusiramula Mungu bw'anaaba kunjagalizza njagala otuule shahada oli nga njagala nnyo eddiini n'ekirala nga nkubuuza oli wa ggwanga ki n'eggwanga lyange njagala ekituufu teri kya bbeeyi nga kukola nze kati emirimu gye neekakasa gye naakakolako giri ebiri muvuzi wa takisi ate ndi kinyoozi okusala enviiri n'okukola enviiri zibeere z'abakyala ndi kafulu ebigambo byebyo basebo ne bannyabo ate tugenda tandikira awo naddala mwagala omusajja amanyi naba comments zo nga bakwagala waliwo eyagambye nti Mwanga Kivumbi aveeyo weesimbewo e Butambala kansooke nkimuddemu bannange Yesu okinjagaliza mukama wange neeyanziza nnyo neeyanzeege naye tetwagala kumanyisa bantu nti okutuusa eddoboozi lyo olina kumala kwesimbawo nze bannamawulire bangi banjigga n'ebibiina bingi binjigga buli kimu kiŋŋamba jangu ewaffe nenkyalemedde mu FDC nze naleeta kolansi e Butambala era mwami Museveni yanvumako emirundi esatu olala nanjerega nalyoka agamba simanyi oyo ajje musomese e Butambala waliyo ki kolansi tumala gamugaba ye ewange nga nze pulezidenti omulamba simulina nenze naleeta kolansi e Butambala ab'emizannyo ne banzannyamu emizannyo nze naleeta gundi Senga Sebbanga yajja ayeeyereza nze Senga Sebbanga kwemuleeta yajja ayeeyereza nze muyinjogera niyo amuleeta ku mwapu Mwanga Kivumbi yatugamba yamuleeta kolansi e Butambala Mwanga Kivumbi aleke kulimba nze mwami Museveni yatuuka n'okunjogerako bapatuyuko mujooka ne banzannyamu Senga Sebbanga nga bakuzannyamu batya banzannyamu kolansi afuuse kolansi Senga Sebbanga yajja anjeeyereza gwe yayogeranga enfuufu efuuse enfuufu efuuse enfuufu nga nze ne bw'oba onsindise ku pulogulaamu
nenganga gwe balogera mu kolansi Butambala. So obuweereza tebwetagisa beera mu paja. Nze lumu ne babiri yaŋŋamba omulyango babiri essaala nange ayisima naawe tuli mu kusondera bantu ssente namugaa nja kusonda naye enfuufu enfuuse enfuufu tuli bubi e Butambala tujja n'engoye bbiri senga sebbanga awo watandikira. Ekitegeeza okuweereza abantu oyo agamba nti no weesimba e Butambala tekyetagisa beera mu bantu. Tolaba nti naate agamba singa obeera omubaka bino bikoze nyinza okufuna amalala nyinza okufuna amalala. Nze naleeta kolansi natereeza ekkomera ly'e Kaabasanda lyali teritulugunya basibe liweeweta mpisi kkundi. Ekkomera ne baligaziya ne lifuna amasannyalaze nga gavumenti ya Sweden eyambibwako Uganda ne baliteeka ku mutindo. Ago amakomera gonna agali mu Buganda Sembabule Galiddo gazimbibwanga abantu 5 bantu bataano bokka kuba abantu bedda tebazzanga misango. Ng'ekkomera limala n'omwaka teryaligenzeemu. Tetwakola tumanyi nti buli gwe basiba abamubbi nga mukwano gwange Ronald Mayinja bwe yayimba ng'era ffe tumanyi nti amakomera gaba g'ababbi. Naye ennaku zino gatabuse. Era obuzibu obuli mu makomera, amakomera agasinga gaazimbibwa ku mulembe gwa Kabaka. Baazimba mafunda nnyo g'abantu 5 g'abantu 3. Naye kati mu kkomera musula muyimiridde bayitirivu. Agasinga gaagala okugaziya nga bwe nakola omulimu ne bagaziya eri e Kaabasanda. Naleeta eddwaliro ly'Empigi teryalina musaayi. Bwe yalireeta nalyo nalisangawo ne Baiveni yali minisita Mukola nga ye minisita w'ebyobulamu. Twava na ku leediyo ne mugaa nti mutussa obwavu mutubonyaabonya ne baliwa ekyuma ky'omusaayi ne baliwa ambulensi. Baiveni gavumenti yagabanga ambulensi zino ez'ekimansulo eziringa takisi. Ekimansulo pikapu nga bakuteeka ku pikapu ogenda ozaala abantu bakulaba. Yagabako ku pikapu ezo twazituma kimansulo ambulensi ne bagimpanga mpya ttuku n'ogitwala eyo. Era ne Mukola n'aŋŋamba jangu ogikwasa eddwaliro kuba gw'ogisabye gw'ogiba ebi obadde onyiya ambulensi. Mwanga Kivumbi akoze biki? Sibiraba ajja kujja ayogera eri abantu. Wabula Mwanga Kivumbi mmanyiiko ekirungi kimu, omuntu tabijja 10 ku kinne waakyo. Mwanga Kivumbi alina ekirungi eki yeegasse ku nze. Abantu bali babiri ffe tutunze Butambala. Mwanga Kivumbi wadde mu constituency munafu nnyo naye atunze Butambala mu paalamenti. Bagimanyi. Era olwogera Butambala oli amanya nti Mwanga Kivumbi. Ekyo kimu kimwebaza kituufu wadde simuwagira. Kale tutandike ndowooza Mwanga Kivumbi tunaba tumufunye naye tujja kwogera muko naye. Tutandike ku nsonga eyali e Masaka. Masaka yafuuka akattiro ka NU. Buli omu n'akuba munne ebisongovu kyetwandiise ebbeeya nnaku balira abali mu lutalo obw'ebigambo. Bugweri bwe yamala okwogera n'atuula wansi omusajja bw'otayagalira ddala simanyi oba yakola ki n'amwambalira omukulu Abeeti Bwanika. Ensonga ezagenda mu maaso e Masaka wazira bw'otya? Ekisooka bane ndi weefudisi. Bantu bakutegeere bulungi. Ndi weefudisi. Seeka mabega wakakamu batiso. Ndi weefudisi. Era sijeegaana era tenswaza. Naye kuba ndi muwagizi wanno mbawagira. Sokolege. Oli muwagizi weefudisi naye wagira nno. Kiwagira kubeera twakola coalition. Tulina okwegatta. Tetulina kwerwanyisa fekka. Naye Bobi Wine e Masaka yawangula. Yakuba akasiki kati abazzaako mbaga. Kubanga 2021 nedda ebyo biveeko. Ngamba ekyabadde e Masaka kabadde kasiki. Kabadde kasiki.
kati nolwaddayo erwaddayo mbaga akasiki kagenze bulungi nnyo kati yanga bamuyisizaamu eggaali ate bagimuyisizaamu batya Abeedi n'osituka tumanyi ne bweboogera mu bantu bannaffe twetuyingira ebyobufuzi basooka tutendeka oyimirira otya mu bantu oyogera otya mu bantu mu kufiirwa oyogera otya naye Abeedi mupya mu byobufuzi yakajja naye yagaana okukwata alinganga Joshua ono wa CBS Katolo wama gwe yakubiranga akalaambo Abeedi nga mukulu mu byobufuzi Abeedi musinga ebyobufuzi yansanga mu byabufuzi era mwana gyendi mu byobufuzi so teyatendekebwa ngeri gyebogera teyatendekebwa tosobola kuddira mayiti eteriiyo tolina bw'obayita gwe n'oleetawo byabufuzi ate ebyobufuzi ng'ebyo bw'okwata akazindaalo sooka obage nti bannange kitalo nnyo twava eri Mukama Katonda era gye tugenda okudda bw'aba musiraamu osooka n'agamba nti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah kati bw'omala okuzza abantu byo bonna akakayimba ne bakatya bonna ne baguumira n'olyoka obazaako nti bali twava eri Mukama Katonda era gye tugenda okudda tusaasira famire y'abafu n'omuntu ayafiiriddwa ne banna ekitalo nnyo ekitalo ddala n'olwekyo bane tubasaasidde nnyo kati awayinza kuleeta ebyobufuzi ebigambo bisatu naye n'ojja n'osuukira n'obula kutya nayagala okulwana nga n'akazindaalo oyaga kuyita muyisi n'ennyimi oyimiridde nga mutujju enjogera oyogera nga mutujju olaba omwana omutendeke kye yabakola omwana omutendeke olwamuwa akazindaalo yatandika tulina ebba lyaffe nalyakwagala olaba Bobi Wine nti Katonda amutuwanga kirabo olaba omwana ataatendekebwako ne mu byabufuzi bw'ategeera wabwa Abeedi abo baali baguze abantu 3,000 Bobi Wine bw'atandika bamukuba amayinja bawa abantu sente bamukuba amayinja baleekaane bamugoole bamukuba amayinja tetukwagala Masaka tuviire toli waffe tojja kwogera era abaana bakya buti n'amaanyi ga Bobi Wine nina baali bakuta ebipande baalina bangi lwakuba bawaguza mbuwaguza Abeedi n'empuuga baategeka agabinja olidde nga galina kuvuma Bobi Wine galina mugamba genda Kamwokya tuviire wano tetukwagala Masaka era nga balina n'ebipande nga bawandiiseko twakoowa Bobi Wine naye tewavaayo wadde n'ekimu abaana sente balya za bwereere kati olaba omwana Katonda gwe yatuwanga ekirabo kya Uganda ye bwe yajja mu kifo ky'okugamba nti Abeedi kuba kati abakuba muntu mulala yali badde agamba Abeedi tomanyiira Abeedi gwe mukyamu Abeedi nga gwe otuvuma olidde Abeedi ng'okola bino Bobi Wine yagenda e Masaka ng'ebyo byonna abimanyi wano temwategesa abaana batukube temwategesa abaana batuŋoole Bobi Wine byali baddamu naye omusajja omuyivu ayakkira ku maanyi ga Katonda olwakwata akazindaalo tulina ebba lyaffe lyakwagala ne bw'oba na kipande tosobola kukiggyayo sajja mugezi nga ne bw'oba ne kipande nga tosobola kukiggyayo Abeedi obusungu nga bwali bungi si busungu Abeedi yagaana okukwata Abeedi yalinganga Joshua ono wakatolo wamuwa ku CBS Abeedi yagaana okukwata era Abeedi tagenda kukwata ate Abeedi ekibi kye ayagala nnyo ssente era abamukazi yaliyenze nnyo Katonda atuyamba buyambi Abeedi senga yali mukazi yaliyenze nnyo bane yalifumbye Maria mukwano gwange Sebbaale kati yafuuka musiraamu
alina oluyimba lwe yayimba nti abayaaye baakunya ddoola ne n'abayaaye baalikunyizza abeedi. senga yali mukazi. Senga yali mukazi, banna abayaaye baalikunyizza abeedi. Ayagala nnyo ssente ate atomeratomera nnyo buli kimu. Sente ze zaamukozesa ebyo. Kyekimukoze ebyo. Waliwo ababafandinga ssente tujja kuboogera mu biseera gye bijja. Ate nno mpitirivu. Ate nno bajja kutuuka ozikubaganiramu. Bajja tuuka beekube. Bajja kutuuka beekube. Kuba ekyo kyabasala ate bakiteekamu ssente empitirivu. Omukulu ow'ekitiibwa ye yatuula wansi talina kye yanyega. Tolowooza nti nno abantu abamu nalaba komenti nga bagamba nti nno ow'ekitiibwa yakozesezza abeedi ng'akalogoyi ke. Ekyo bwe kiri. Mu kifo kyo ekyokuswala yaswaza munne. Nze Patrick Mujjuka ali mukwano gwange nnyo ne kaakati akyali mukwano gwange nnyo. Ne namugamba Patrick njagala kujja nkuzanyireyo mu kandolindoli. Ne paati yesizannya ya bulalu. Tosobola zanyanga bulalu. Kati abeedi kye baamukola kibi nnyo okuzanyisa ng'omulalu ku stage. Omuzannyo ne guggwa ng'osigadde oli mulalu nga n'ebigoye osigadde mu bya kiralu. Abeedi yazannyanga omulalu. Teeka bw'oba oyitawo ne kuleeti kisoke naye bw'oba okomawo nga tolina kuleeti osobola oyita emabega wa kamera. Emabega wa kamera. Abeedi baamuzanyisanga mulalu. N'asigala mu bigoye by'abalala. Omuzannyo gwoggwa n'asigala mu bikolwa nga bya kiralu n'asigala ne mu bigoye nga bya kiralu. Era kyova olaba yayimirira ng'omulalu, yayogera ng'omulalu. Musajja nga bigambo byayogera walaba ng'ebyamagezi ennyo. Temwalimu kyamagezi ne kimu. Gwe ne famire y'omugenzi weetuukira okujja n'okusikako akazindaalo. Nalaba ng'akusikako akazindaalo nga kisusse. Nga kisusse. Famire n'ejja ekusikako akazindaalo. Oba gwe mukisa gwe yafuna okusinkana Bobi Wine awo n'agamba obusungu bwaye kamumalire wano. Era Obeedi ekyo kye yakola batategeera bulungi. Bobi Wine wangi gy'osobola omusinkana. Kituufu. Wangi gy'osobola omusinkana. Ate gwe omuntu ali ku level ya mubaka wa paalamenti. Kati nze Bobi Wine mukwano gwange. Era twemanyi face to face. Kati nze nkaluubirira okusinkana Bobi Wine. Ne gwe oba mubaka wa paalamenti ate ali ku kaadi ya Nuupu ategeeza ne mu nkiiko oba osobola okugendayo. Kati Bobi Wine okuggyako nga yankubidde ekkasimu. Kuba mpita mwana w'ekibibi. Muganda wange ow'ekibibi. Oliriddawa. Era Bobi Wine bw'akankubira ne bwe gwa saa 9 gwa kiro ŋŋenda. Abeedi bwanika kino kimuleka wa? Masaka. Masaka kye kigenda omukola Abeedi. Kati Abeedi ali ku bbayibaali bya bufuzi. Yagenda tasobola kukomawo. Tasobola kuddayo. Ekisooka Abeedi abadde n'ekizibu ki ekirwadde ki? Ffe tubadde twakisiikira busirikizi nga ye muntu ayakirako ebisirani by'ebyobufuzi. Nga tena yeesimba n'awangula. Ekigambo si kinene okukibwako ebyo bisirani by'ebyobufuzi. Abeedi gwe njagala atubuulireyo bibiri masomero mwe yasomera teyakulemberako wadde okubeera kilaasi monita. Wadde Edi boy. Kati omusajja eyavuganyako ne ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga nga wafuna abantu 35 nga n'abeewo bw'oliisa baagamba kuwa akalulu. Ate n'otukoma ku ekyo n'ogenda n'ogamba nti akalulu kabadde kalungi tekabanga nawo nga kkooti zonna zikkiriziganyiza ne Dr. Besigye nti akalulu kabaddemu ebivuyo kabaddemu obubbi gwe n'ogato kalabanga nako
ate nekirala tetuze tugamba abantu Abedi tabeerangako opposition, tabeerangako gyona lwaki Abedi muntu wa mwami Museveni 100 ku 100. obubonero bwonna nga bulaga nti opposition Tabeerangako, talina kabonero kamulaga. Abedi wano nga tanakujja mu byabufuzi era yasookanga n'abeera ku pulogulaamu ng'abanga tamala emirundi tasalawo agamba abuulirira ab'opposition abulira ne muvumenti ng'ali awo ali awo bw'atyo paka abantu bamusazawo lwampaka yajjanga bw'atyo bw'ava ku ekyo ne bamuwa ddiiru yagigaggawaliramu yakusaanyawo Dr. Besigye. ng'ani agimuwadde Gavumenti kumusaanyaawo ate amudde mu byobufuzi amuvumirira amunafuye era yakikola nnyo lwakuba nti abantu baali baagala Dr. Besigye. Bw'amala ddiiru ya Dr. Besigye abaana ba DP ne beekolamu bakiyitanga DP buloko. Abedi n'agyesogga ngiraba omwali aba UID mwalimu Mukakulubega mwalimu DP buloko Dr. Lolume Bayiga balimu aba DP bangi abaana ba DP bakagezi munnyo nga bagyesoze era Abedi yagita bakola n'ekigo bakiyitanga DP liriyoni mwali bannamboozi bamwanga Kivumbi era Abedi n'akitabula era Abedi yabatabula era ne kisirika omulimu gwe n'aguggusa. Kati bw'aguggusa abadde ku guno gwa Nuupu gwakusatu era ne mu Nuupu byonna byakola ali ku misanyawo ali ku mulimu ali ku pelloolo anaggusa bulungi omulimu gwa mukama we guno gwamulemye. Ke kayimba k'abayigoozi twakutegedde kate ke bamuyimbira era banne abawagizi ba Nuupu n'abeefudisi buli lw'olaba Abedi twakutegedde gundi twakuguddemu kyuli ke kayimba kayigoozi Abedi twakutegedde. nga tumaliriza tugenda kudda ku nsonga eyeegundi saala zokka twatudde naye tudde ku nsonga ya Bobi Wine Kamuli